buvunanyizibwa bwa buli mukyala okulabirira omwami we, ate era buvunanyizibwa bw'omwami okulabirira amaka ge n'okufuba okulaba nga gali ku mutindo. Oliko Bukedde TV ngeno ye Saturday Edition Emikolo n'embaga. Olwaleero tugenda kutuusaako omukolo ogw'embaga ogwa Sekamate ne munne Mariam Naziwa. Ye Mariam ne Sekamate basazeewo bakole religious wedding nga bano nno basiraamu era omukolo bakukoledde ekibuli kumuzikiti. Bano bakoseza emmotoka ekika kya cross country era ng'omugole omukyala gye yagiddemu ne Harry New Model abaami mwe bagidde nga bagenda mu muzikiti ekibuli. Ng'ennyambala y'abasiraamu bw'ebeera babadde decent nga bataddeko entalabusi n'amasuuti nga gablaninze bulungi ne botai emyufu wabula nga ye best man yayawukanye n'emperekezeeze nga zo zayambadde black ne white ne bateekako botai eza black. Mariam yayambadde Cinderella gown eri simple era nga yabadde temuwa buzibu bwonna mu kutambula. Gown erina okuba nga tekumalaako mirembe osobole okunyumirwa omukolo gwo n'obutakoowa, ate z'emperekeze z'omukyala zayitidde mu light blue n'obukaaya obwa red wamma ne babanga bamakinze ne best man. Omukolo ogw'embaga mu lufutifuti giyite wedding gwe mukolo abaagalana ababiri mwe bagattibwa okufuuka omuntu omu era okuva ku olwo we bakubira ebirayiro omukyala atwala erinnya ly'omwami we era baba tebakyamuyita Mariam abeera afuuse Sekamate Mariam wabula ate nga mukwanjula omukyala bamuteekako empeta yankusibiddeawo oba giyite engagement ring. Wabula ebika bya wedding biri bina nga muno mulimu religious wedding ng'eno ababiri ebirayiro babikolera mu kkanisa, civil wedding ng'eno ya mateeka tekolebwa mu kkanisa, waliwo military wedding eno eba y'abamagye oba abaawummula ng'eno ekolebwa mu gye bayita military chapel, ate esembayo bagiyita non-traditional wedding naye zino zonna zikkirizibwa era buli muntu abeera wa ddembe okukozesa emuku ezo n'ofuna obufumbo obutukuvu. Ye Mariam ne Sekamate basazeewo bakole religious wedding nga bano nno basiraamu era omukolo bakukoledde ekibuli ku muzikiti. Kabitala matide neboseka mutimo sanyusa ha ha sabankuwe andi wakabi nalabyo muwalo mutototo amwenya nendoba amfudo mwana wafire antulugunya moyo sebantu bange sichawera antambuza selebu ndikitanga bugati. Sekamate Ali. Mugasera mfumbiza. Mwanyinaze. Naziwa Mariam. Olwobwezi olumbeerera bakaddebe. Olwamuhari omwami. Agadole kikumi. Okiriza. Sikiriza. Sekamate Ali. Sekamate Ali. Mugasera mfumiza. Naziwa Mariam. Olwobwezi olumbeerera bakaddebe. Kulamahari omwadde. Agadole kikumi. Okiriza. Sikiriza. Mukwasiza mirembe. Mukwade mirembe. Sawa mukwade mirembe. Mbeera mateka ga Allah. Sikiriza. Okwagatta. Era okufumbiza.
Nga bayingidde mu muzikiti, ensonga zonna zaakoleddwa era ne balangirira nti kati Mariam takyali Naziwa, wabula ye Mariam Sekamate. Nene mwanze, temikwanako kafu, bawala bafumbi babula, abasigalira batalu. Konze nange kambite, sindike mukama nonyeze, yatale mwambera. Nentoba kati musude, muwala mulunje we simbo, jene malaika abatulo. Mulunji uyo walai, nanye nifiga uyaja, sanusu kulaba laba mata. Mumanye nti omugole omukyala n'omwami buli omu ajira mu motoka ye, naye bwe bamala okugattibwa baba bafuuse omuntu omu. Era olaba essanyu mwana muwala Mariam lyalina okuba ng'afuuse mukyala Sekamate. Era olwamaze bayolekedde munyonyo okwekubisa ebifaananyi. Ebifaananyi bya mugaso nnyo ku mukolo, era buli muntu alina okufuna omukubi w'ebifaananyi omulungi okusobola okugyayo print ennungi ne album n'ebanga erabika bulungi. N'ekifo ky'olonze okwekubisizaamu ebifaananyi kikulu nnyo. Olina okulonda ekifo ekinagyayo beauty yammwe. Bano nno bo baalonze awali amazzi n'ebimuli nga mwattu olwakawe wakabeerayo, kuyamba okukakkana nga bakuba ebifaananyi, awo ne bivaayo bulungi. Kyennanoonya kikino, tuli mulabo tutuno, tesirina na mukabanja, ne kye nasuubira te, osingako kirabo, gwe wandimbiroto. Kalibatanya wamakyuka ko ndabe, omwana wa bandi. Kalibatanya wamagye no twetale. Sunda, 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 sunda.